Abatunda ebintu ebikozesebwa ku lunaku lw'abaagalana olwa Valentine basibye mu keetalo nga baguza abantu ebirabo mbadde ebimuli, kadi ezirimu obugambo obunyuvu obwongera amaanyi mu mukwano gwabwe n'ebirala basobole okubitonera bannaabwe. Ebitundibwa biri mu langi emyufu n'enzirugavu era nga bitwogeddeko nabo bategeezezza ng'olunaku luno bwe lutabasaze kubanga batondedde ddala. Bajulidde omukwano, baguze ejjoola kati bajja. Wabula abamu bategeezezza ng'olunaku luno batakyalutwala ng'ensonga oluvannyuma lw'okuba nti bangi ku bannaabwe balufula lwakwonoonerako. Abantu ndaba bafaayo bagula ebimuli era beeyagala era bo balabika olwayo bagenda kusiba nga beeyagala bulungi kubanga baalwonoona kati abala bajjamu lwa byakweyagala lwa byenzi naye nga babadde lunaku lulungi lwakwagalana. Ku lunaku luno ebifo ebisanyukirwamu ne zirogi bijjulamu. Abamu bagamba nti olunaku luno okusinziira ku muntu gwe lwabbulwamu terwandikoleddwako bya mbyone nga bwe guli ensangi zino. Lutalo lwa baseegu, abantu baalugjamu lwa buseegu, abantu bannaye baseegu, abantu boonoonese kati bajja kusanga kondomu nga nnyingi, abaana bagenda kweyagala. Olunaku luno lwabbulwamu mutuukirivu Valentino wabula nga kati buli omu alukuza bubwe. Wali mudini watumye ekiremerwa kya kyokwagala kuno kuli mudini gwali mulamo gwamaani naye olwaleero olunaku lwakolera emitunyanga ekigo ekyalina. Baba Uganda Cares bagabidde abantu obupiira bukali mpitawa mu disitulikiti eyehoyima okusobola okulaba nga tebafuna ndwadde nambuto ze bateyagalidde ku lunaku luno. In the west, which is Hoima, east, which is Soroti, Lira in the north, Kalangala in central, and Masaka. Which is a collaboration with the Minister of Health to fight HIV and AIDS. We support themes like prevention. Bino bibadde ku kitebe kya district nga bantu bakebereddwa n'okuweebwa obujjanjabi obw'obwereere. Meya we Hoima Grace Mary Mwagasa asabye abantu okwewala ebikolwa eby'okwegadanga nga tebalina bupiira. You know, using a condom is not as enjoyable as going natural, but some people just say for us we don't want to use a condom, it's like eating a sweet in a wrapper, so some don't want to use condoms. But even others don't want to use condoms because they irritate. Obed Lotale, yakusakile gulenu, Crown Cadet TV1.